is the final channel B in the no. Ngolunaku olwalero Uganda ekeredde maulire ganaku. Major General Paul Okech abadde amyuka omudumizi wa polisi. Bambi kibinyo olunaku olwalero avudde mu bulambu enseno. Amaulire mangi gatambula. Obutambi butambula ku social media. Era nga bulijjo Uganda bweba. Naye byonna byonna ng'obitadde ku bbali. Omusajja ono abadde professional mu nkola ye ey'emirimu gye. Era nga ogenda ku social media bagamba The Lion of Mogadishu. A good day. Lion ya Mogadishu abasumali abali ku social media banakuwavu nnyo olw'omukungu ono Paul Okech era omuduumizi General Mulamba. Yarwana nyo olutalo kubali shababu eyo naje bali batuligomya abasumali nafuba okulaba ngateeka emirembe mu Somalia wadde emirembe teginaba kubuka la Somalia yonna naye muli munene nyogwe yakola e Somalia yeyo wajja wano yajja mu season ya bya kulonda miranga tiyagasa fuse tiyagasi emboke fuse emboko chenyinzo okujukirako ku meja General Paul Okech ke kakodyo ke yakola okukwata abe kalangala taktike yo yali yiye nakwata e kalangala mujukira bonna abakwatirwayo Bobby Wine bani bonna ne babanywa Bobby Wine bamuzeeka nga tewali wadde okwekalakasa okubadde mu kibuga ngira tewali na tia gas akubidwa aliyawo chikulaga ndo musajja ono abadde mutendeke mukugu nnyo webituuka mu bya security era emabega kawo yavaayo n'atulaga abamu kubateeberezebwa okubeera mu lukwe lw'okuba General Katumba Wamala era ne tugamba ku mulundi ogusooka poliisi esobodde okkwata abadde mu butemu buno oba abateeberezebwa okubanga beenyigira mu butemu buno mujukira muwala wa Katumba Wamala yafiramu ne driver we ne Katumba Wamala yenyini nafuna ebisago na ye pikipiki ezaddukaawo ye mwalaba yabakwata abamu bali taken out of action byatugamba polisi ekyo nakyo kimujukirwako nnyo nti mu butembo n'obuze bubaawo gwe guno mulundi gwokka ogusoose okubeera nga polisi ebadde erina engeri gyetambuddemu amangu mu kuzuula baani abo abakuba abantu amasasi ku boda boda. Major General Paul Okech kigambibwa yagwa nga atudde ku ntebe n'agwa munaafunamu obuzibu oba n'amenyeko okugulu bamulaba ebbanga kumpi lya mwezi nga Mulamba abadde talabika mawulire ate nga musajja abadde nnyo musajja wa mawulire nga waba akola emirimu gye. Naye abadde out of the picture mawulire ekizeeko okujja nti General afudde abasinga bakitadde ku blood clot oba kiteeberezebwa nti abadde blood clot naye byonna byakuteebereza naye obulamu we butyo munnaaye obulamu we butyo teri amanyiddirwa agenda na ngenda kijja agendamu. So abali ku social media kituufu musobola okuba mwakosebwa mu ngeri emu oba endala naye ng'abafirika waliwo bagamba nti omufu omusonyiwa kubanga byonna byaba yakola batakyasobola kwewozaako. So nkola ya kifirika okusaasira omuntu okusaasira afudde oba ne famire efiiriddwa wadde naku zino social media yonoonamu olaba aboogera ebintu ebimu n'ogamba yii kale soko kirize nti abadde muna Uganda muno. Yesu waliwo ebyasoba naye chansi y'okutereeza ebyasoba ebeerawo ng'omuntu mulamu bw'aba avuddewo kyonna kyonna okirekera ye ne Mukama Katonda kubeera Katonda yatulinako obuyinza ffenna nga tuvudde ku bino ebyensi Katonda ye n'asalawo kibonerezo oba sanyu oba ki mu bulamu bwe batugamba bwe tugendamu afuta ng'omaze okufa abakkiriza mu nzikiriza eyo musobola okunjulira ku ngeri eyo. Mawulire ganaku nnyo kye tuyinza okugamba RIP General. Sajja akola emirimu gye abadde akola emirimu gye. Kimanyi wewe okola emirimu gya security kizibu nnyo obutalinnya ku bugere bw'abantu. Kiringa
mulimu gwa mawulire osala okukola omulimu gwa mawulire olunaku olumu oba olina okulinnya ku bugere bw'abantu saabo bajja kuba bakunyiigira naye nga abasinga bajja kusanyuka nga gwe okola omulimu gwo so bwe kitoyo kiri ne mu security jasi kyenkubiriza abali mu security nti mujjukire ffenna tuli bantu era ffenna tuli bannayuganda newankubadde okola omulimu gukole nge osaasiramu n'ogamba naye ono munnayuganda munnange naffe ffennyini abamawulire weba okola amawulire singa munneegendereza nkola nnyo amawulire nga nzijjukira nti oyo naye muntu nga nze sitera kkuba nnyo kuba nkimanyi we are all not perfect. We are all humans. Ate once you are human, you are not perfect. So, munkola yaffe y'emirimu. Tera nnyo era olumu bwe mba mpiseewo ngamba, gwe nkosezza nkusaba onsonyiwe. Kuba nnyinza okukosa nga sitegedde nti nkukosezza. So, I leave that gap bwe ngamba, I'm also human. I'm not perfect. So, mba nsaba ekisonyiwo. Mu ngeri eyo. Nongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi wamu ne Cake Garden Grove College essomero ery'omulembe. Ennamba zaabwe oziraba ku fulaya buli emu. Eya Dreamline ogiraba n'eya Cake Garden Grove ogiraba n'ennamba eyo esigalawo ya The Final Channel. Oba olina amawulire ogatusindikira okwo ku The Final Channel WhatsApp namba eyo n'obeera ng'osobola okugatuwa. Mu kweyongerayo, onako olwajjo nakuwadde ekifaananyi. Nga waliwo ekigambibwa nti Chameleon ali mu mbeera mbi. Onako olwaleero era waliwo ekifaananyi kino Chameleon ng'ayingizibwa mu kyuma okumwekebejja. Onako olwajjo baatugambye kansa wa mumiro biki bikiwe bityo nga tetunabitegeera bulungi then nga bayongeddeko ne ulcers era ndowooza bwe kiri abasawo oba Chameleon kennyini kamusabire katumusabire asuuke. Adengulu addewo dokita addewo naye olaba omuntu amuyingiza mu kyuma ekyo tebiba byangu eby'ekyuma ekyo kitegeeza waliwo kye banoonya ekikulu so dokita mulwadde naye katumusabire addengulu kasita kati kuba luli propaganda abaddewo oba messages baddewo dokita yeesibidde mu nnyumba akooye obujjanjabi naye kati kyekivuddeyo ng'ali mu ddwaliro ekyo ndowooza kirungi kizzaamu essuubi mu ddwaliro katumusabire ebintu bitambule bulungi kuba eddwaliro yaliriwo lwa nsonga tuli bantu tulwala ate byeddwaliro ne ligezaako tujjanjaba ate nga Katonda yasalawo fayinale ku ki oba ovaayo oba tovaayo naye nga ekikulu gendayo ne Katonda bagamba ayamba yeyamba so dokita ali mu ddwaliro kiri confirmed kati nti ali mu ddwaliro ng'ekifaananyi bwe mukiraba awo. Anyway, sina nnyo mawulire gakkuwa kuba olunaku olwayo terubadde lulungi nnyo ensi eri mu kiyongobero naye nga kyekyo ekitambula. It is the final channel B in the know. Nyongera okujjukiza nti amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 wamu ne Cake Garden Grove College. Dreamline be bakafuluma ebifaananyi bwe kasita oyogera ku kifaananyi ng'oyimirira mu kamera video, photography, beba kafuruwamu. Beba Dreamline. Cake Garden Grove College, weba nadamu ebye nsoma, senior 1, senior 5, ebigezo bya A6 byavuddeyo. So, genda yogo wa S1 na S5, obe yungeko abantu abali ebuddo ku Cake Garden Grove College, otereze ebye nsoma yo, mumasu. Noza sija sukao wano, unako ralilo, it is the final channel being the no, I'm out. Aha, aha, I'll not be cut off in your poo-hoo. Aha. Kata nika wutam disifiri munchanjula. Teke mikono wagulu ngamba mwengula. Hipo kusanse burwade kadi mositula. Vamo kubo, kweheta nakula hula. That I'll not be cut off in your poo-hoo. So get it, get it, get it. Nakasukala ini, katonda yanyanukula. Beninya kusiteje ndulu yanyanukula. Hallelujah, gobu sumba mulila. Praise God, mukama yanyanukula. I said I'm on the cotton in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manika katonda, mama sika kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, mama sika kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who gonna kiss to the beat? Lord God, who gonna kiss to the money? Lord God, who gonna kiss to the fam? Lord God, kiriza.
za wukiri za katonda wa jakola. Yakuba hiti ba muite Illuminati. Ze nemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda. Ndi mbi the green siba mumu sibe na iwe nduko kola. Nga sura kaka sati kayero. I will not be kato ini yokuhu. Njawa samula hipo kupaka imu nakiriza. Hallelujah. Ngomu sumba mulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manika katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola. Wanguzi wange manyiga katonda. Nkonko nye chigoma nawe chikusunda. Benayamba wanvamu wafala wantunda. Nae katondo mula muze ye yanunula. Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza. Nakola birunji na yevi chabu yevansa sula. Nevani nyirila nevanfule chitakasa. Na ya manyiga mukama matundi wakulu. Weni nyaku stage ndulu matu wakuba. Hallelujah, kongu sumambulila. Praise God, mukama yana nikula. I will not be koto in your kuhu. Lleva infragamando de riquito. Manica katonda, bama sike kubo yongalipanga. Wasike katonda mu, bama sike kubo yongalipanga. Kiriza mu kiriza, who got the keys to the beat? Lord God, who got the keys to the money? Lord God, who got the keys to the fame? Lord God, kiriza mu kiriza katonda wa jakola.